webale kuba mukazi aine ekiddako lwa nsonga wali okoze ensobi y'obulamu bwo nga tugenda kujajinga akiri wadi duse mbufumbo n'ogenda n'omusajja ategerekeka nga seyidi babu wajagaliza si mububi nga seyidi naye wali osuddewo obufumbo ate n'ogenda omuganda kyayita enkweze nge enkwe twaziyita nga mbuti atya embuti atya kati dusi mukazi watu wali ogeze n'embuti atya naye kyakabi nnyo mwana webale kuyigira mu nsobizo webale kuyigira mu my friend likes you muwe Ssefuko my friend likes you so ensonga endese lero mwana yakubuulirira lwa nsonga tuzze mwaka mupya doshi yandigeze nako I know yakola mu ensobi so cheche chindese lero mwana kubuulirira naddala baganda baffe mu abawala abagenda otukutula emitima obyetubye mukola so mwana muwala webale kola kintu kisinga bulungi mu bulamu bwe.